information bajifuna era ne bavundula ebigambo bye mwogera ne bategeera kiki bakukimukola kati ngenda kusaba gwe na TikTok account na Facebook alikuwa mwogera ebigambo bino ku TikTok ba Facebook please ensonga ezo muzee walikuddamu zoogerako oli agala omunnyonnyola butya bwe wagenda wafuna otya visa wakuba otya akaggi asaira mwagitukako otya wapolotya ebiboziboozi bimunyumya oli mugamba ku WhatsApp namba omudde mu kabokisi mwogere mulekerawo okwogera ebigambo ku TikTok nga mwogera emboozi olugambo olususe bannammwe bangi bakyalika banoonya ngeri gye bajja mu nsi ezo muleke kubasibira manju mulekere olugambo olususe nkiddamu ensi mwetooloolo oluganda lw'oyogera baluvuuna mu nsi yonna ebigambo bimwogera ku TikTok wamba mutamidde simeni mwekolako oluga buli kimu ne mukiteeka ku mmeza nze viza najifuna bwenti era nayitaana bwenti nakola bwenti lololololo era sinzifuna bwenti mukamwanja ate mwe mbanzifunye nzifunya bwenti nze boyfriend wange namwagalako kino bwe malanga njawukana naye ebyo ndi ebigambo abasajja babivuna okay bwe mutyo mukola olumala ng'ebintu byonooneka nga mugamba nti ate kati ensi ekalubye tekalubye kubanga nti gwagi kalubiriza ebigambo bweyogera babifunamu interest ne babikyusa ne babitegeera biki bimukola y'ensonga lwaki ennaku zino empapula zikalubye y'ensonga lwaki ennaku zino mutalinga ssente zemufulumya ne zemuyingiza ne zemulya ne zemukola buli kimu y'ensonga lwaki bamama visa y'ensonga lwaki bamama asayiramu kubanga mwesoma ne mukola eŋŋambo ne mutuuka n'okwogera ebigambo byetwalyogedde ku social media mulekere awo olugambo lususe bannayuganda oli bwe bayagala okumunyonnyola ebigambo please musabe WhatsApp namba omudde mu kabokisi omunyonnyole naye mudda ku WhatsApp TikTok buli kimu ne mukigira mukikuba ku mmeeza nze kisajja nali nkyagalako mpapula sina kye nkyagalako okay ng'omuzungu anootinga nze nakifera ssente ng'omuzungu anootinga visa nagifera bwe nebanka statement yali yange ng'omuzungu anootinga ate nyonyi nagikola ng'omuzungu anootinga ffe bizinesi tuzitambula ng'omuzungu anootinga kino nakikola ng'omuzungu anootinga waita akaseera katono nnyo nga system etandika obbakyukira nga temumanyi mmwe kennyini mwe mba mugyekyusiriza ng'omuzungu ategedde biki bye mbadde mwogera nga mwewaako obujulizi allright kangende mukalango program oba semina yiino nga bwe bulango biri busatu busembayo nayo ngite ero program ejja kubeera mu ggwanga lya Canada ejja kuba giyite the third annual gender based variance ejja kubeera mu somo za 2009 November 2009 ekomekezebwe nga mu December 2009 omulamu wa gender based variance best variance and intersectionality ejja kubeera mu ggwanga lya Canada mu kibuga Toronto Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road Toronto on M9W1J5 ngo yagala bisinga ojja kuba kusimya omukyala omutegesi Dorothy Kajumba ku +16 4792 90 340 then ojja kuba omboza akubuli bishe bisingawo onakulencha banaffe ababawangala mukibuga ekya Boston abasaza li Boston mu America bajja kubaayo bekubanga bigenze bulungi nnyo bajja kubaayo nokwekalakasa nga balaga obutali mumativu eri okubula okwasasajja Kabaka n'okugamba yiga ave mbulange Mengo so mwena abantu be Boston n'abali mu America musobola okuyimba ku mulango ogwo mujja kubira omuzana wa Kabaka omukyala jina nabala abasobola okwasalanya ensonga ezo olunaku lw'enkyolo mukaaga oba olunaku jja kwendoza lwa mukaaga bayinza okubanga bagenda kubanga gye bali so njagadde bategeeza mwena abali mu saza lya Boston erya America musobola okubanga mukwasaganya ensonga ezo allright kati ndowooza katusooke tusimbule vidiyo eno butereevu bwayo tugitandise tutya vidiyo tugitandise bwe tutya gwe wenna ng'oli munnayuganda owangalya mbuganda information nga bwe tugifulumya bwerina okuba kubanga tudiringa n'omusajja atayagala kumanya kati gwe bonoloza nti gwe tudiringa naye ayagala okumanya kiba kizibu tutandisa Now, if you hear a Muganda talking Fingabaganda, you know he's an enemy of Buganda, number one. And secondly, an enemy of Uganda and an enemy of Africa. And we shall crush those enemies, as we have done in the past. Mwurirechi, ofuzi wena ale mbusi ingo wabote no wami, o atachimanyi tamanyi viafayo. Expect you to resign.
Kati renasemba yo kula video na bagamba anti sawa sajja kabaka tamanyikiddwa ako maite oluvanyuma lwaba tamanya ngamba abali bamuteleddwa ako mayiga bagende naye bamutuseeko obulabe jali agenze okuchala ewa kasujja bwe nabagambi bigambe ebyo abantu bangi abakolagale mayiga le bachuse bigambo njagala bagamba nti sawa sajja kabaka nze nasoko bagamba mbajukiza nze nasoko bagamba nti afuruma kansoke mbadize yakatambikano nakusomesa bande Ali Murumu, una kuradewa, una kusawa, izawa tubibude, chilo, sasani kabaka, yafunye, Gwanga, Uganda, na yorekila, monsi za magulumeru. Ndiyo tekezi Gwanga, sasani kabaka, yafunye muko, na yorekila, ensi za magulumeru, bini mwje, ejobo mtu, wepo, nukwe vitu kikirira. Na ye, mkufuma kwa sasani kabaka, wanwo, ensi vinyaka, itegire, nisingiki kitu na chigwawo, ensi itegire. Mwiji, sato mwega, wasani kabaka, yasi pita maiga, yasi nkati mwakamo, yasi nkati mahabuwa. Iba kizi ganyati sasa sanja kabaka aveo ni wabula simu ngiri genda kusasa wazana na Uganda ndewa mkulima sasa siwa kude kwa sile nenda bandemba kwa zesee mkora edi sophisticated nga teja kuwa wazana kumatu omkulu ono edi sila yu singa alade avena nyo kusee mwai nga akula gana nechitongwe hichikese echa see mwai nga bakula enteki kayo nako kubandi basanya usasa sanja kabaka edi omwami ono ente kateke eno yona Museveni ajimalide mu obumi busatu n'ekitundu. Bwe nafulumya information yeyo, omusajja oyo n'asirika. Eba ebula essaawa ntono nnyo emisinde gibeewo enkeera ku Sande najja ne statement eno. Nga nze namusookayo, kyovula mbagamba nti bwe nkola information gusirika tulawuliza najja ne information yeno. Engoye yafunda bwebeera bulijjo. Sasa jja kabaka atusimbula ku makya. Chinde sio nuruani ruhu kwa chigeza, sasa jikawa kaya simi encha na linya vubuga Agnes na baruga, yabatu vidanga tu simbula. Ngadiri mungu mungula nsigo, sasa jikawa kaya gende ulaya, ukula baba sawo bili. Aba sawo bali bieta agokunge ruhu kumweke vedja, atinu ukulondolo uja njabi. Watu nata sabula kubida muhude, chungo unakuwe misiye ni walu maze ukula angiriwa. Sasa jaka waka jakuda nga basa wama lili zoku rondo lenso wazo uja njabi. Na yuke deno mtere ganga musanyufu. Uwe ngeri abantu wabenja uro, umuli President Museveni, Speaker wa Parliament, Anita Mau, na wabaka wa Parliament, abuludu uruwa wala government, abakule mbe dono lewo Joel Senyoni, abakule mbe zebe dini. Yete tugenda agenda yo. Kati omokuru oyo, bwembaro fulumi ya vili ya sirika, ewe kule dachika antono nyo na jayo gere. Kati echikuasa ensonyi. Kubantu abagenda kusaba sajja kabaka ye mukuru ono nakabinja ke bamuita Douglas Muchiri oye Douglas Muchiri nakabinja ke yagenda nakokodo okumaliriza ensonga za sajja kabaka yali agenze okutali wakasujja bano bonna bakumye mu gwanga era ne bayingira sajja kabaka tiyazze bokulabika nzira mu bagamba okumalegobe Muchiria mukuru Mayiga twagala sajja kabaka ibisigati twagala bimanya nebo ono sasula wolokoso propaganda ku social media na buli kimu twagala ekintu eki sabasajja kabaka omukulu Douglas Muchiri ye omuwandiisi w'ekimpatira kuba sabasajja kabaka yamugoba Mayiga n'amulemeza wone Museveni nga abega sabasajja kabaka mwenda abaagala okuwuza omusajja ono ebigambo wandika essimu ya Douglas Muchiri wandika essimu eno 0772 erine ku WhatsApp 0772 47 39 49 juwandika wandike simu otugende 0772 49 39 49 juwandika omangu mumubuze bwe bamuteeka kugenda kusaba sajja kabaka jibamu jiyagenji achali wakasujja bwe bakomye bona delegation saba sajja kabaka bamutaddewa iyo sula beka juwandise iyo oye Dagala Simuchiri eyalidinga delegation eregenda okumaliza saba sajja kabaka kati bo bakomye mugwanga nebayingira saba sajja kabaka awo watadde mukulabika naye nga ate wiki yonna abasajja nabadde bagenda nga basiiba ku ssemwa yembuya nga basinkana muwa muhozi Mayiga n'akabinja ke nga bateekateeka biki bagenda okola in case omaliza mission yaabwe akabinja kano kabasomedde kali mu David Wasajja kali mu Charles Peter Mayiga Agnes Nabaloga Sara Kagere noyo apuri David Wasajja nga n'abalala bateesa buki bagenda okola ensonga zino kati olwokuba nti information tujifulumya neti sawa sajja bangu bachu sa program kati fomuli mwagwa fedo tukora baguita mugema tugema yanzi